Yesu yebazibwe. Nebaza Katonda kubanga ebintu bino byali byebuziba. Ngera kizibu okumanya nti Mukama alibikula abasajja bano okutuuka ku ssa lino lye baliko. Mukama lyatutuusizzaako. Kyemmanyi nti omulimu gwonna gwonna Mukama gwali mu kukola agezaako okulokola bantu be. Kulokola bantu be mu biro bino eby'oluvannyuma. What I know, the devil is the master of disguise. Yekweka naleta confusion mu bantu. Wakati abantu gye bakoma okubeera mu confusion, ate n'ayongera okubasiba. Kuba nkomekereza in the midst of confusion, ate bategedde mazima. Olwaleero bwe tulaba Ssenyonga, ng'avumirira bannabbi obulimba, avumirira bakakande, yali asaba ne Museveni amugire amubakinge mu nsonga gye yalimu. Yesu yebaza, tusobola okugamba nti omusajja wa Katonda wuuyo, naye nga Ssenyonga naye ali ekintu kyekimu. Ne bakakande bennyininyini baavuma, baakola batya, bamanyi kiki kyali, kuba abantu bano batuula ku Nnamulondo y'emu. Mukama waabwe ali omu, naye guno muzannyo ogw'ebyobufuzi eby'omwoyo. Awulidde, muzannyo ogw'ebyobufuzi eby'omwoyo okwawula yawula mu bantu, abantu batuuke ekiseera bawunge. Abamu beetamu ebyobulokozi n'abalala bakomekereza ate era nga bali mu mitego gyabwe. Kuba Ssenyonga oyo Mukama yamutubikkulira dda. Ssenyonga amaanyi ge Mukama yatulaganga waliwo omusambwa ogw'omu nnyanja, nga buli lwabeera ng'agenda okukola service alina okuoferinga y'omwana omuto. Omwana ono omuto ng'amuwa guno omusambwa ogw'omu nnyanja, in return omusambwa guno negumuwa amaanyi, ng'alina w'asisinkana omusambwa guno nti buli lwabeera ng'agenda okukola service, alina okubeera ng'akola saddaaka eyo. Naawa guno omusambwa n'aguwa omwana omuto. Kakati weebuuza omwana wa Katonda nti omwaka abasajja bano omuntu sajja ono awaayo saddaaka zenkana ki? Yesu yabaza Luganda. Ate nga kitulina okumanya kiri kimu nti Mukama byatulagako bye bitono. Naye abeera atubikkula tusobole okutegeera bantu ki ababayimiridde. Yesu yabaza Luganda. Kati Ssenyonga naye ali mu kintu kyekimu ne bakakande kye balimu. Bino byonna byonna bye bali mu kukola, avumirira bannabbi b'obulimba, akola atya? Egonagona muzannyo gwa sitaani okulaba ng'abantu babateekamu confusion, wakati mu kuba confusing basobole abantu okutekinga side, bagambe nti ndowooza ono ye muweereza wa Mukama. Naye bw'otunuulira Ssenyonga olwaleero n'otunuulira omwana we mutabani we Yosimanya Moshi, enneeyisa gye beeyisaamu. Moshi yasala amalaasi, Ssenyonga abeera ku kituuti ng'ali mu bupalo bwa damage. Bino byokka bimala abaana ba Katonda okutegeera kiki ekigenda mu maaso. Mukama waffe Yesu Luganda, bano abasajja tebakyali baakusabira, naye bano abasajja baakwekisipozinga abantu basobole okubeera nga balokoka okudduka okuteebwa okuvaayo. Naye nga Ssenyonga simuweereza Mukama. Bwe tudda ku Prayer Mountain, omusajja ono Mulinde naye abadde yakwekebwa nnyo, naye ng'omusajja ono naye takyali ku mulamwa. Abaana ba Katonda, n'ekimu ekyandibadde kisooka okutubikkulira abasajja bano, ebinyonyi eby'ebbali eri mu bibuuka byonna, you cannot sit in a company of evil men, ate ggwe ng'oli musajja wa Katonda. Tulaba Mulinde adayininga wamu n'abasajja bano abalala, bonna bali ekintu kimu, bali kitole. Prayer Mountain eno Mukama gitubikkulira ndowooza gwali mwaka 2009 2010, kuba twagendangayo okusaba. Lumu Mukama yatulaga nga paati y'abasamize bakolerako saddaaka zonna, battirako n'abantu, ate paati nga kuliko abalinga abali mu kusaba.
naye nga n'abaana abalinga abali mu kusaba tebamanyi kiri ku paati eri, owulidde? So ne ŋŋendayo nze kennyini n'abantu bange, tuba tuli eyo ekiro, waliwo akati kaliraanyaawo oluzzi, ne tulaba eggye eryajja. Eggye lino lyali ly'abasajja, lyali ly'abantu abaali bambadde black. Tebaamanya nti twasuze mu katyawo. Kati ne bajja ne basimba layini, olwo yali abakulembedde n'abavaamu n'abakulembera. Ba atalinga incantations ez'ebintu amaloboozi ge tutawulira bulungi. Bwe bamala okukola emikolo gyabwe okwogera bye bayogedde ne boogera bye bayogedde, ne batandika okuyingira akabira, bayingira omu ku omu. Mukama waffe Yesu wa Buganda, bayingira omu ku omu mpaka bonna lwe baggwerayo mu kabira. Ekiro ekyo kyali kya ntiisa nnyo gye tuli abaana ba Katonda. Kino kye kifo abannabbi obulimba gye bagenda ne bakuŋŋaanira ne bakola emikolo. Bannamutebi, ekyo ndowooza twakyogerako luli. Ne bagenda bakola emikolo Nnamutebi. Kino baakikolanga mabega eyo. I don't know whether it is still going on. Naye mu biro ebyo Mukama kino kye yatulaga. Nga bakola emikolo Nnamutebi n'agwa wansi ne bayonka amabeere. Naye nga kubayonka ne Mulinde kennyininyini kwali. Owulidde? Nga ne Mulinde kwali. Ne bayonka kuba mu biseera ebyo Nnamutebi ye yali kyajja yaabwe. Ye yabakyajinganga, so yameranga amabeere mangi ng'agembwa. Ne bayonka. Ebyo nabyo Mukama n'abitulaga mu kifo ekyo. Ne Mukama teyakintwala kino wala, naye yandaga nti omwami oyo amanyi ye kennyini amanyi lwaki omwana we yafa, mutabani we yafa. Omwana oyo yali saddaaka. So abasajja bano Mukama waffe Yesu Uganda bava dda ku mulamwa, tebakyali wamu na Mukama, tebakyali wamu na Mukama. Era kano akaseera byonna bye bakola bakolera mu experience eri gye baali bayina, naye ng'omukono gwa Mukama tegukyali wamu nabo. Tulina kwegayirira bwegayirizi ku lw'abantu ba Katonda abasibiddwa mu bantu abafaanana bwe bati. Era sigenda kwerabira nti one day nzirayo ku prayer mountain. Nagenda bw'omu nga musumba bwe mpulidde ayogera Apostle Musaasizi. Nange nagenda ne ntuuka ku prayer mountain nga ngenze kweyawulako ennaku ssatu. Nali wakusula bweru. Ne bwe natuuka mu kabira awo akaliraanye ng'agenda eri saidi zeri abakyala gye basula, mu kabira awo mba nakasitama bwe nti wansi, ne mpulira omuntu nga ng'agamba nti genda ofune tenti, muba pangise tenti, tofuluma mu tenti mpaka lwe nnaakugamba okuva wano. So ne ŋŋenda ne mpangisa tenti ne nnyingira tenti. Yali agenze ennaku essatu. Bwe namalako olunaku, Mukama n'aŋŋamba nti tambula oddeyo kiwedde. Ne ntambula ne nvaayo ku lusozi ne nkomawo awaka. So bwe nkomawo awaka, ku bantu abannyaniriza waliwo system, omutwe gwatandika okumuluma. Kati muteekako emikono okumusabira, atandika emikyamu gitandika, omwoyo gutandika okwogera, gugamba nti twakulabye ng'otuuse mu matwale gaffe, twakulabye ng'otuuse. Naye omuntu n'akuyimirira emabega gwe tutategedde, tetwazzeemu kukulaba, era twewuunyizza nnyo okubanga tuzzeemu okukulaba ng'ate okomyewo. Naye twabadde tukuplanning, era twabadde tukulindiridde. Amina. Kati ekifo ekyo bwe kitobe kiri abaana ba Katonda, prayer mountain. Nti prayer mountain bw'ogendayo, emyoyo mingi egyogera n'abantu naye nga Mukama siyayogedde nabo. Emyoyo mingi egyogera n'abantu n'ovayo ngoloza Katonda ayogedde nange, naye nga sitaani yennyini ayogedde naawe. Kati kiri ekifo lyafuuka ssabo lyennyini.